Elinya Steven Musisi sektoliko okuba mutalimu au Club Beverages. Ejabu kakati olwalero twagadde tunulye ku ndwadde singira ddala abedde esinze kale usually ku nkomero y'omwaka twagala nnyo okuba ntutunula ku ndwadde ki ebadde esinga okusumbuwa abantu mu mwaka mu mwaka luno ku mulundi guno bugera otunula mbintu byaffe waliwo endwadde ekwata abasajja abasajja gye njagadde okwogerako mpozi abakyala tujja kwogerako endala nga omwaka gutandika naye abasajja endwadde ekwatagana n'ekigambo kya prostate abamu tebagimanyi era omuntu agera lyojja nomuga nti owe ebyonna byeyogerako nti olabika olina prostate tugenda kukebera ku prostate naga nti prostate byebiki nga naye yennyini tabitegeera butegeezi prostate waliwo abantu ate funny enough omwaka we gugwereddeko abankwatako ennyo bawereyako ddala abagenzi nga bafudde prostate cancer kale no si birungi naye ekigambo prostate njagadde nnyo tukisekesira mu lessons nga bbiri ezinaddako era zonna tube nga tutunuulira prostate kaba Abaganda bakagamba bakayita akatungulu k'obusajja akatungulu bakozesa ekigambo akatungulu kali mu shape ngeya akatungulu bw'okalaba naye ate size yaako ntono nnyo ku kigambo ky'obutungulu bwe tugenda mu anatomy oba position ya wakantu kano wekasangibwa muntu kali wansi w'akawago urinary bladder okay. We kakute just once wenyine nyine ku urine bladder atenga kali mu maso agechenda kine kitereka obubi kitwandise rectum mu maso kali maso eno okay. Maso eno agechenda eki kitereka obuchafu kitwita rectum wuno wekatyo ketolode oluseke oluleta omusulo keto lulisiko lulete umisi omusulo. Kali rounded. Aha, okay. Kakasa rounding asoto. Kakati yao, ye position yake. Kakati bichibye kakula. Umugaso gwako. Mumuntu, mumusajja. Okay. Migaso jija kubaja amirundi ngejo. Esatu jenja gala fwena tunulie, tunulize. Nti prostate, kola. Amazzi agayamba okutambuza enkwaso okay. Ebintu bibiri enkwaso n'amazzi agazitambuza byanjawulo tulina kye tuyita semen ne sperms very good kakati enkwaso amazzi gano gakolebwa wano mu prostate katungulu era nigaterekebwawo mu kumpi n'akatungulu awo okay. Kakati enkwaso bwe ziva eno nzina kuyitira awo wenyini nyini mu katungulu ne akatungulu ne kagattamu amazzi nigalizo okay. Kazitambula ne zigenda okukola omulimu gwazo gye zigenda okukola n'olwekyo kyo ye point namba emu gwe mugaso gubeera mugaso kubanga bwe gatabaawo amazzi ago omusajja tagenda kuzaala n'olunaku n'olumu kubanga amazzi ago gali alkaline in nature ate nga ku mumwa gwa nabaana omukyala yenna yenna ekyo Katonda yakikola nti yateekawo kye tuyita cervical mucus nga cervical mucus eyo ebeera very acidic eyokya buli kikyamu kyonna tekkiriza ekyeraba ekiyingira ekyagala okuyingira mu nabaana okumwonoona ekyokya kakati okusobolesa ekikolwa kino kibeere wate ozaale n'omwana kakati kwekuleeta enkwaso najja agattako alkaline okategedde bulungi awo n'olwekyo eyo point emu eya prostate point eyokubiri controllinga omusulo n'enkwaso nga biyita mu luseke luno lwennyini nnyini singa enkwaso zino ku spiriti kwe zijjira zijja ku speed enene nnyo okuva mu factory yazo omanyi factory gyeri wansi eri mu bitundu ebyo ebibiri ebiri wansi naye enkwaso bwe zivaayo nga ekituufu ekiseera kituuse zijja ku speed enene nnyo guno mulimu gwa prostate okuteekawo kye tuyita sphincter muscle enkwaso zino ne zitadenda directi mu kawago kuba speed gye zijjirako zisobola okudduka ne zigenda mu kawago
na ye yo prostate ina kitu kita spinchita masu waguru hao zimba buzimbi nezisiba nezitakinda waguru neziri okazi kilira jezitekwa okukilira gomulimuno munene nyo basa jabanji nyo baso kuwela nengkwaso nebazipimanga na muna china china chi na yenga bambi mwebazikia wezichatezi ingila mubo bazipu eno mfactory Akatungulu kano nga tekali mu position yako na mu mulungi tekache deo chiziiza zigenderi bezija ziyimbuka zambuka muka mukawago eroja kusanganga bambi kawago mwami yosingo mugamanga maze chikolo nganti wo ifuka ko ali mbensen ujagula bango labo lutatata gitegeza nti zagenze mukawago era omusulo gulimu so zenyini nyini your point ya kubiri ikolwa gundi prostate jekola prostate ekola kinene nnyo mu kuyamba okusindika enkwaso ate ne mukukuba seruki okw'omwami prostate yeno kaino n'olwekyo singa prostate teba namwera nga situgifuddeeko njagala abaami bonna bakimanye nti tuba tukola ensobi enene nnyo twandibadde tumanya prostate twetaaga kulya mmere ki egikuuma twetaaga butalya mmere ki egyonoona biki bye tukola ebikyamu ebisobola okujonoona era obulwadde bwayo bwe bulwadde ki ebyo bye bigambo bye twagala okutunulako ye tugenda nyabo njagadde nnyo tulabe nti no prostate eina obulwadde bwa mirundi nga esatu bwe njagadde nnyo tusekeo esira wadde nga tetusobola bumalayo lwaleero naye nga tujja kwogerako kowomwaka obulwadde obusooka bwe bulwadde bwe tuyita obwa babita BPH oba benign prostatic hypertrophy oba oba benign prostatic hyperplasia agumanya galu ligogera ku kigambo ekyo naye kitegeeza nti akatungulu k'obusajja kageze kabudde mu shape ne kazimba ne kazimba kati mu kuzimba kuno tekazimbye bambi lwa kuba nti oba kayina mu ekizimbe kya kansa oba ki era kye kigambo ekyo ekiri benini benini kitegeeza nti si it's not cancerous kuzimba kuli awo kwa bulijjo kizimba buzimba naye kazimba mainly ekikazimbisa kigambibwa nti kiri ku changes mu hormones mu basajja hormones ezo mu basajja n'ebirungo ebimu ebibulwawo mu kulya mu ndya yaffe nga bwe tugambye nti twetaaga tubeeka abasajja kye tulya nga tukimanyi kiwe tulya bino bijja tuyamba tunamusomo gwaffe fembi ate nno owebale nyate kati nno by the way omusomo gwaffe naddala abakyala abasaayo no gwa nagamba kubaffe tufumba kasita kasita bagamba nti nno ate nze ate ebyo ebyo prostate nze binkwatirako wa no bikwatako kubanga omwami singa anaagenda ku kitanda ojja kubeera eyo singa omwami n'abaana tuka omusako obuseke oluseke singa ebintu byonna byonna ebibina gwe you are directly responsible tigujja okubeera wali ku kitanda nga buli kaseera oweereza omukyala gwojja okussaayo omwoyo olabe nti obigitana n'obonaabona so nga singa wassaayo omwoyo n'okumulaga nga olaba ava munnanga nomuga nti owaye waliwo kino kye nalabye kye baayogeddeko naye kirabika naawe kyandiba nga kikwatako nassaayo omwoyo n'agenda ne yeekebeza point enkulu enyo etusomesa bino nti abantu bandisizaayo omwoyo ne bagenda ne beekebeza obuzibu buli mu basajja oba bakwatibwa nsonyi ngenda kwogera ku bulumi banafu banafu tekiri mu nsonyi banafu balina olugumugumu ate gwe bayise banafu in fact abo bunafu bwabwe ate bo tebabutegeera bo bayita bagumu baga nti abasajja bagumu ate bagumu ki ng'enkeera bwe byonooneka bakuggukiza ku kitanda n'obeera n'obuzibu n'olwekyo twandyagadde in fact ekigambo ky'okozesezza kituufu banafu nga tugenda mu maaso twagala twogere ku kigambo ekikwatagana ne bwe bulwadde obwo bwe mbadde njogeddeko naye waliwo obulwadde obulala bwe tuyita prostatitis syndrome olwo prostate aba abadde ki atoo weebale nnyo olwo prostate ezimbye naye tezimbye lwakuba nti ebirungo biweddemu ezimbye lwakuba it has been infected efunye akawuka eina obuwuka obugirumbye ne bugiinfectinga
kati nebuleta obuzimbu obwo ebonno obuli obulwadde bwensoso okwogerako butera kubeera mubasajja abawezezza emyaka 45 n'okugenda waggulu bwensoso okwogerako BPH babategekera bati nedda ebirungo bitandika okugenda nga bikyukakyuka homoni zikyukakyuka mu especially absence ya testosterone mu bungi ebirungo nga zinc bw'oba tolya mmere erimu zinc awera byasoose byenasoose okwogerako naye gati ate kino ekyokubiri kiri kubaba nti no omuvubuka n'omwana w'emyaka 25 n'owemyaka 20 naye asobola okukaaba nti prostate egezze era n'obubonero tujja bulaba nga ate abonaabona ngaalumbiddwa kawuka naye nga ye kyamuleetedde kulumbibwa kawuka naddala bw'aba nga yali mu budde obugenda rather mu myaka egigenda mu kikolwa bw'aba nga ali myaka egigenda mu kikolwa obuzibu bwonna bugwawo singa afuna infection n'atagijjanjaba kubanga bw'ofuna infection n'ogijjanjaba you have no problem so kubanga tolese mutawaana ojja kufuna wano obuzibu mpolampola naye bw'otogijjanjaba obuwuka buno buyitawo wano mu luseke olwo gye tuyita urethra ne bwambuka mpolampola mu kawago nga tebuna kutuuka mu kawago ne bugwa ku prostate ne butandika okugirwaza okiraba nyabo n'olwekyo eyo gye tuyita prostatitis syndrome in fact it's a syndrome kubanga waliwo obulwadde bwa ngeri nyingi nnyo mu nfuka yey'omusulo mukuki bintu obulwadde bwerako awo obwogerwako era taasobola n'okuleeta obulwadde obulala obwakawago naye nga era bwonna buli best ku mainly kye tuyita prostatitis syndrome kakati then finally ntubayo n'obulwadde ate obunene nnyo bwe buyita prostate cancer kyekyo zembadde esatu zinagambye nti prostate esobola okulwala mu ngeri ya mirundi esatu n'olwekyo ebyo bwe mbyogerako bwentyo nsuubira abasajja this time babeere nga bassaayo omwoyo baleme kuba nti nno bagayaavu baleme kubaamu na nsonyi okugenda okunoonya okukebera ekigambo naddala kati nga muyinawo ebbanga lino erigalekanga egandaaluganda weebale nnyo egandaalo eritera okubeera ku nkomero yamin mu wiiki enene esemberayo ddala mu mwezi oba mu mwaka gendako mu ddwaliro bakebere kyekitogeza bino kozi kanjogereko nnyabo ku bubonero obwandiraze omuntu nti ayina obubonero by the way busobola okukwatagana wonna wonna mu mbeera eyo nayona kubanga kiriko kuzimba kwa prostate naye wabula obumu bwankizo obulala tebuba bwe butyo naye twogere generally obubonero obulaga nti oyina ekizibu ne prostate bwe njagala twogereko obuzibu okusingira ejjala ennyo buli ku nfuyisa ya musulo tamatiza etatebenkedde rather okitegeera waliwo that urge okugenda okufuyisa buli kiseera n'otumibwa n'ofuna that urge nti kalikagali genda ofuyise usually akawago kaffe bwe kajjula ke kakutuma nti genda ofuyise in the normal cases kakati prostate twagambye nti eri just below wansi rather wakawagako bwezimba mu bweti eba ekoona akawago kati kuluno nga weyetuma yo kati ebwe ekoona akawago akawago ne kalowooza nti osanga nzijjudde wakavaayo oddayo more especially mu blong position bw'obanga weebase kubanga bw'oba oyimiridde prostate ebeerako wansiko naye ate bweyebaka olukagikoona nnyo n'olwekyo tulina kyetuyita nocturia nti bafuna okufuyisa okwekiro okubadde kutabaliddwa okutamanyiddwa n'afuyisa emirundi abamu baga nti nze nfuyisa naye musanvu noga nti ngaolabye nti munaye ndabye naye nga tannakutegeera kigambo ki kagati ate bwekibeera awo bwekivaawo akabonero akokubiri kandibadde kali mu kusiba luseke engeri gyekiri nti yeetoolodde oluseke mwanatomiolitwakugambye nti nno yeetoolodde oluseke olu urethra olutwala omusulo kaakati esobola okujja netandika okulunyigiriza olwezimbye ennyo erunyiga
Nebweru njiga, biche bibao, otandika kati obuzi woku, mkutandika kufuisa. Ajeze, ugendo kufuisa. Nebo otuka yo, nyo ina kwe kama. Nyo tingo usindisi. Uchila baka gambako. Ugatebo usindi, bofuiso msulonga bogwesiba, siba mu, atene guja, atene gwesiba, okuli langa toli mumativu, ntio msulo guwede yo. Echo na chikule chano kube chide. Kube chide uzumanyo. Kube chide. Balekeba kube bide biyawo. Sija bingi. Tobi nyonyola. Togeza kukubi nyonyola. Kuba chide cho. Asitia kusanga msa jari ya kuba bide. Kakati nukani chiko kube chide chachi. Duwa chito genda kwekebeza prostate. Echilala kwekulira mungo soyebwa soyebwa mubusa jango fuisa. Uriya mungu ntubu kusoya soya fuisa ni. Uriya mungu ntubu gira gira. Ate kirala kati bambe kigenda ku bintu bidala nnyo nga okuli obulumi wakati mu kabina. Ng'otudde ku ntebe, yes, bobo tudde ku ntebe kati ng'entebe bwenyi tuddeko bwendi. Tuwulya nga oyagala butatuula bulungi kuggumira walimu obulumi wakati awo. Kuba prostate teri wala nnyo. Waguru ili yao just waguru wa mkabina hawa. Kakati, nebo mango tude kupichi pichi. Nebo mchi siriko, haiya iya iya. Kwa wishi duka chona motoka, tude jajigachi kwa mchi siriko. Nauli anga, obulumi buli mkabina wanu. Nauli echo, wanjaga denyo okutegeza abantu bategerewo. Flow yo musulo guno. Okay. Ina direction jete kuku gendamu. Ne force yete kukwasi gwebo banga bulukira kumacha nugenda flow I mean yuri neno umsulo guno nigubanga teguina force mukufuruma manya nti oyina ekizibu mu prostate ikubanga ugenda yoboti umsulo gwandi badde kugenda wali mita nge mu maso kuyike de kageri sibi guna ye musa musao muyise obudde buduse ne obudde buduse nenya gale mbale yo kamuka kogere kogere mukwano gosi munoza nabo eh ne bwana abo mu na yenga njagadde nnyo abantu bano bamanyo obuntu buno nabagenti control ya prostate controlling nnyo amanyi go musajja singa buzukuka ku macha wakati we sawa mwendo gwe kiro ne saa 12 a prostate omusajja nata kuba saluti aliya omanya nti nawo waliwo obuzibu kubanga by the way chibuli kitonde kisajja era bannafu ojja kulaba nga batwala zibeere ensolo ebeere embuzi ebeere ente baga nti gitwala esuleyo waki bagitwala okusulayo bamanyi nti in the morning munna ajja kubanga akubye saluti era ebigembo bigende maaso n'olwekyo usinga olemera okuba saluti musajja gwe mukwano gwange problem obudde nga wakumacya finally waliwo problem eya blocking the urine okublocking omusoli gani yaddala okujja ne tuba nti twetaaga kusindika mu luseke okusobola okusikayo omusulo. Okay, obo bwe bumu kubonera obuli general obula tujja bulaba nga bwe tugenda maaso ate n'okumanya biki bye tuteekwa okulya ne bitateekwa kulya byonna bijja kubeera mu lesoni eneddako.